musajja ndaba we okimanyi nti nno bw'otunuulira ekikazi nga kitambula ng'ekibiina kigenda kisagala bwe kiti bw'okitunuulira bw'oti mukamina k'omukazi mubeera ng'omuli ekintu ekikuyita nti jangu jangu kati musajja wattu oba toyagala oluusi abakazi ekyo kye batategeera oba toyagala oluusi naye weekanga kikutwala kati n'ogenda bw'ogenda n'otekamu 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 ng'omala okussaamu weekanga nga by'oteekamu tebikuluma naye nga musajja munayinza okujja nagamba mpaayo ettaano enjala ennuma nnomulimba naye wanooteekamu nga nebyoteekamu tobiraba olaba wesumulula omala okwesumulula onoonya ekintu eki a few seconds of pleasure buli musajja ndaba bw'ogenda mu mbeera eri ey'omu kisenge thrusting sigera kyogera mu luganda kubanga kiwumula the process of thrusting ng'oli mu kafubo tolina ky'onyumirwamu naaka okunyumirwa okufuna mu busekonda obu bwe tuyita climax moment era abasajja abasinga bwamaliriza bwe kibanga okukola ensonga ezo tezibadde za nsonga ensonga gye njogerako eriwa nti ndi n'omukyala gwe nawasa amatiza emmeeme yange my mate mumeme meme met abasinga munoonya ba body met temunoonya ba soul met kyova olaba gwe ekyakukuba kaali kabina gaali maaso cause you're looking for a body met tewanoonya soul met kati bwobanga tolina soul met wo womanyira nti tobadde na soul met wo bw'omala okikola weebuuza mbadde nfaaki era nkuddamu bwe nti bulaadi ofiiridde bwereere